mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video olunaku olwaliro njagadde mbabuuliremu mwe mu abaana abawala ng'omanyi ogenda kukola ddagala ogenda kuloga njagadde njogereko nammwe kusookera ddala mu abakyala njagadde nsooke nammwe kye njagala obbabuulira mufunye nnyo obuzibu bw'okubeera nga mukola eddagala omusajja w'amanya nti olimu okola eddagala n'eriba sibbi omusajja oyo akuguba wamufuna obutakkaanya y'abeera amanyi nti oli mu kumuloga kyokyoyina okumanya ani gw'olina okuloga naye oba ani gw'olina okubulirako ekyama nti ndeese eddagala lino ŋŋenda ddikola kino bwe kine bwe kiti oba ani gy'osobola okwebuuzaako ku nsonga ezo tugambe ez'okuloga oba ez'okunaaba ku ddagala oba ez'okwefaako okwetambulirako ani gw'osaanidde okwogera naye ku nsonga ezo si buli muntu nti olina okwogera naye ebiseera ebisinga mwesiba nnyo ku mikwano gyammwe egyo gye mubeera nagyo buli kaseera kw'owulidde oba kwotegedde n'oyagala okamubuulireko mu abakyala mukola nsobi mugezeko okulaba ng'ebintu bino ebyokukola eddagala mubikole nga mubyekolera mmwe mwekka abeerako n'ekintu ky'osirikira ky'osobola okukola gweweka obwomu bw'oti oba ky'osobola okukola n'oyo gy'ojja eddagala mumanye nti mmwe mwekka babiri mmwe mukimanyi kigenda bayamba mulekere awo okwogera yogera ebintu ntwala ebintu by'olina okusirikira kibeere kikyo nga kyamakyo kuba omuntu oyo gw'okibuulira mukwano gw'oyo agenda kitambuza kibuulira abalala oba ayinza n'okibuulira omusajja wo n'amugamba nti mukazi wa kuloga akola eddagala bwe kiti ne bwe kiti kuba mikwano gyammwe egyo gye mulaba gyekikyasinze okubatabulira abasajja bammwe gyekikyasinze okubatabulira okwagalana kwammwe ne kufa jjukira mukwano gwo buli waan'amanya ekintu ng'ekyo n'amanya nti okikola asobola okukigamba omusajja wo ate omusajja wo waakimanya oba n'akigamba mukwano gwa musajja wo musajja wo n'akimanya jjukira omusajja ye wamanya nti omukazi ono andoga okwagala kwesiba kwegamba omutima gwe gufa ye ate n'amala alaba ekintu kyonna mu nnyumba n'alaba eddagala oba obukoolakoola kabaka weddemu omusajja oyo aba asobola okukugoba aba ajja kkulaalaasa ajja kwogererako nga bw'oli omulogo ajja kwokubuulira buli muntu ng'omukyala ono bwandoga bwandiisa kino bwandiisa kiri kati n'olwekyo mugezeko okulaba mba mukole ebintu ebyo eby'eddagala bikole ggwe nga ggwe tobuulira muntu yenna mukwano gwo ne wajja n'akugamba nti jjangu nkutwale ow'omuntu bwati ne bwati alina akadagala k'agaba akakola ku nsonga y'omusajja mugambe nze ebyo sibikola oba okitegeera mugambe nze ebyo sibikola kijja kuyamba okuuma ekyama kyo ate sobole n'okukukolera obulungi okitegeera bwe kityo bwe kiri kuba buli bw'oyogamba mukwano gwo n'omugamba ekyama ky'oli mu kukola ojja kusanga ate mukwano gwo yennyini nga teyakulemesa mu nsonga ng'ezo ez'enjawulo kwegamba abeera ajja kumanya nti ye nti naawe otambula kati ng'ate ayongera mbongezi maanyi kati n'olwekyo mufube okulaba nga mukola ebintu byammwe ebyo nga mubikola mu kyama okitegedde kibeere kityo ggwe omukyala tobuulira abantu balala nti ogenze ku musawo tobuulira muntu mulala nti ŋŋenze wa muntu kumpa kalagala oba kumpa ddagala kati kankubuulira abantu b'olina b'osobola okwogerako nabo ku kintu ng'ekyo ku nsonga ng'ezo ez'okufuna kadagala ez'okunaaba ku ddagala abantu b'osobola okwogerako nabo nogamba nti kanjogereko n'omuntu ono kanjogereko n'omuntu ono ambuulireko ku bino ebintu bye ndaba mu maka gange mu kusoomoozebwa kwe nnina kyekisobola okunnyamba abantu b'olina okwogerako nabo be bano asookera ddala bamaama wo maama wo osobola okuloga bulungi ne maama wo ebigambo ne bitatambula genda walala ekyo kikubuulira osobola okuloga bulungi ne maama wo bwe kityo bwe kiri omuntu omulala gw'osobola okuloga naye kwegamba n'obeera mugumu nti naloze naye muganda wa taatawo abangi gwe muyita ssenga muganda wa taatawo naye kirungi nnyo kwegamba obeere ng'osobola okuloga naye oba osobola omubuulira ekintu kyonna ekikwatagana ku nsonga ezo n'abeera ng'akuyambako naddala singa aba abitegeera bulungi awo bwe bayita bassenga osanga ssenga omulungi aba ajja kukuyamba ku nsonga ezo bulungi nnyo era aba ajja zikukolerako ajja kukuyamba buli kimu kiggwe bulungi ate nga takiraalaasizza kugenda mu bantu balala kati n'olwekyo abantu abo babiri gw'omwana omuwala be bayinda kwegamba olina okubuulirako abo b'osobola okuloga nabo
n'ekibi nnyo okugenda okumusawo n'ogenda ne mukwano gwo gw'osula naye ku mizigo gy'egimu bye mubeera nabaaba okumpimpi byabeera bagenda okutambuza eŋŋambo omwami wategeere ate obufumbo bukyankalaneyo amaka gammwe gaffe kuba omusajja yiwa amanya nti omuloga bikomaawo abasajja abasinga batya nnyo okubaloga okitegeera ali naddala babitegeera kuba mulimu abasajja abalogo kikyo mulina okumanya mulimu abasajja abakambwe ye nga talogwa era wamanya nti mukazi we naye atandisa okugenda mu basawo aba akimanya ekiba kijja okuddirira akugoberawo obusungu bufuuka obusungu kati n'olwekyo kola ekintu ng'okikola nga ggwe bwekityo bwe kiri ndowooza mukitegedde bulungi nnyo mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti kyayiti YouTube channel yaffe ekyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kino nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.